Kamilioni ali mukunonya kalulu atenze nonya sente zange. Ye anonya kalulu nze nonya sente. Koti egenda kubera nga 17. Sirigenda kuddamu obulamu bwange bwonna kola na Kamilioni uyo namumala. Nze Siraje namusingana 2015. Musajja mulungi abadde mulungi jendi mukwano gwange tulwanye entalo ambereddewo mubereddewo ye muntu atasobola kubaako kyangamba nga afunye ekizibu. Ate nange tasobola kubaako kyatamanya nga afunye ekizibu. So kati Siraje nange twafuuka nga baaluganda family oba kitegeera yandudde naye kuva 2015 mpaka kati. It is the final channel binde no? Onako olwaleo tusokedde wano mawulire ga Nabbi Omukazi. Nabbi Omukazi yasuze mukomera. Ensonga za Nabbi Omukazi zekuusa ku musango guli. Gwa kafe kusaasira Pastor Mondo bikiiko ti bonna yabayise. Bajje banyonnyola engeri gye baaferamu abantu. Byali bitya. Tulira Pastor Siraje, Pastor Mondo, kati Nabbi Omukazi. Aye Nabbi Omukazi mbu ekimuvunaanyizibwako. Oba ekimuvunaanyibwa. Mbu yali agezaako okutolosa Pastor Siraje. Nabbi Omukazi ono okujja mawulire yajjamu nga baawe. Yagana n'omuyita namwandu mbu ye yali anobadde. Baawe Pastor Iga. Iwe yafa. Nabbi Omukazi najja abanja ABS TV mbu olokola akantu. Akagamba oliko ABS TV ekyo yakikolera obuwumbi bisatu. Yagwere domu komera kakwe kumalobozi gabalo yaba Nabbi Omukazi. Oli mukwano gwange family okitegeera. So kati bwabanga yetaaga ku muyambe nti obajangu maje wangu mvuge ko wano oba Nabbi jangu mvuge ko ntwaleke mutukula nsobola gana sisobola gana kuba oli family ya demuga amanti oba omuntu aine misango naye abako ni family abako na abantu abamwagala abako na abantu abamuwuliriramu ambereddewo mu bintu bingi bwabanga ngambe magi jangu mvuge ko ntwaleke mutukula lwaki mbeera ngana nga nsobola nze nalini na programu za genda ko jinja nga nayenda kumalayo bange eliwera then na sababu yatunulira mu bantu abamwetolodde abalina tebalina permit nga nze nina permit na ngamba na bimade nsaba ontwaleko emutukula bono ndropingayo tujja kera ojja kufuna obuddo obuvuga obukola ki obugende jinja nze nizikiriza kwa simu inako buzimu kwano gwange nga ntoloka nkoze eki yenga atoloka byali tebingwatako okitegeera buli muntu alina right okulivinga life yenga bwasazeewo okitegeera tosobola mukaka ndi ne bwe naligambye nti I know what is behind all this oli aine dembe lye okitegeera oyina birekera mateeka ni kwasaganya ensonga zaabwe nga bwe balabye naye muntu oba oyina dembe lye okusalawo okugenda gy'oyagadde oba okitegeera so kati bw'oŋŋamba nti mwali mutoloka nga tutoloka ki nze nali nvuga mukwano gwange nga alina gye yalaga bwe waawo oluvannyuma mwami Siraje bamuggulako emisango naye ekiseera bwe yasangibwa n'emukyala Maki Kayima nga bavuga mmotoka mukyala Maga amuvuga mwami Siraje teyali tannaggulwako sango Pastor Siraje n'olwekyo tugamba gino emisango jetuita mumateka being duplex and being bad charges eranga tugenda jirwa nsokulaba nga Nabbi Omukazi misangu nyojimujibwa kwa tejirina tejirina basis tejirina makuru nze chenyaga lukuba gamba tulekera okujampinga ku conclusions okubuka nevi sound nevi good de maoli la wantu bulio mwa yugira chiche obo chitegira boba wa yagala omuntu boba wa njagala njagala obo chitegira buli muntu tetuli perfect obo chitegira oino kunjagala nabyo na yego kudeyo nkasukira mayinja woyo mkazi mubi tewali gwe nalinzi vye tewali gwe nalinzi je ko chintu che tewali mulekera ogoberera engambo za bantu nze manyika tonda wange yantu mana byo nabyo planning omukolera mugumire kwecho mbere fena tukimanya so tukeza ko kunyonyola koti mukiriza yeyi mirirwe na ye uzibo bade onti omulamuzi awulira omusango gwe omulamuzi kama sanyu tabaddewo so uzibo vuda omulamuzi kama sanyu awulira omusango gwa mwami Siraje ne kirantu wange mchala Margaret Kayima taliwo mukoti lero n'olwekyo yensonga lwaki okusaba kwa foko okweyimirirwa kwa kirantu waffe mchala Makayima tokusobodde kuwulirwa era bwakyo koti ne muli mangi nga mukomera kutusanga ennaku zomaza 2 mwezi kubanga tweza gamba nti ngezaako okutolosa omuntu avunaanyi mu musango ate we muntu otalina musango akiseera tonsangidde naye so misango ffe tulowooza nti gyaleeteddwa mutima mubi era n'abo bagimuguddeko obaolio balina ebigendererwa eby'omuswaza ye ng'omuntu naye ng'ebyonna era bijja kumanyika tugezaako n'okunyonyola kooti nti kirantu waffe mukyala Makayima mukosefu alina asthma ng'ate ekirwadde ekyo ekya asthma kimwetaagisa okuba ng'asobola okufuna obujjanjabi okubeera abasawo be obujjanjabi abadde afuna embeera y'omukomera eyinza obutamusobozesa
yino kumala ko n'ekirwadde kya asima. Robert Rutalo emanya gange akolera mu Tax Advocates era nga feba looya ba mukyala Nabbi omukazi. Ekibadde omukooti emisango egireetedwa ku Nabbi omukazi nga giri mu fayiro zisatu, musango gumu ne nga bagutemyetemyemu ne baguteeka mu fayiro zisatu. Gwe gubayita accessory after the fact. Inti omuwawaabirwa yayamba omuntu avunaanibwa emisango okutoloka okuvunaanibwa oba yatolosa omuntu. Mu kweyongerayo nga tukyali mu kkooti, Dr. Jose Chameleon Road Mayor to be 2021 ku lwokuna oba weekend etandika, oyinza okulaba kkooti nga emukutte. Mujjukira omusango gwe South Africa ogwo gwali muwanvu, bamuwa ssente era nga Chameleon bw'abadde abategese ebivulu bakimanyi wano mu Uganda. Chameleon omusasula obukadde bwo butaano nga olunaku lwa sho lutuuse olina okubeerawoko n'obubiri obulina okumuleeta. Kati alabika kye yakola ne South Africa n'abeera nga teyagenda. Omukyala oyo alemeddeko naye agamba kati yesaawa okwata Lord Mayor nga tannaba kufuna bitiibwa, kuba ate bw'anaamala ofuuka Lord Mayor kiyinza omubeerera ekizibu okusasula oba okuliwa. Naye ate nze awundooza omusaala ba Lord Mayor bafuna munene awo yandisasudde mangu. Naye omukyala naye yasazeewo abiteekemu engatta ave South Africa je alabe nga baddamu okuzuganya Dr. Jose Chameleon. Nabyo kambikuwe. Tuuliriza mwenna mbalamusiza amannya n'eddoboozi, bampita Zaina nannyini Sezana Promotion nga nsinzidde wano mu South Africa. Nategeka ebivulu 2015 Chameleon n'atajja. Ebivulu ebyo byali bina, naye n'ekivulu mu Pretoria, Durban, East London ne Cape Town. Chameleon n'abanga teyajja, nandisappointinga. N'ansaba omwaka ogwaddirira 2016 mbe nga nanga show ajje akole ansasule era nandi supportinga teyajja. Ne 2016 nalanga nenkola buli kimu era teyajja. Ne musaba nti ansasule sente zange nze nkoleki muleke, kuba nali sikyasobola kuddamu kutegeka kivulu kyonna. N'angamba ajja zimpa. Yagaana okuva mu 2015 paka 2018 lwe nagulawo omusango. Okusinziira ku sente ze nakozesa okulanga ebivulu bina emyaka ebiri, ziri more than 200 millions zemmanja Chameleon. Era nange nalaba looya wange n'akwasaganya ensonga n'angamba oke, leeta tukole ki, tumuguleko omusango baganye okusasula sente. Ate nga namuwa time nga bwe mbakubira nga bangamba sente tugenda zikuwa emyaka negiyitawo. Ensonga lwaki olaba nakola ki? N'angamba kangambe Lord Mayor kuba ye looya wange, ne tumugulako omusango mu 2018. Omusango guno ekigudi yeeyingisizza, nange sinaba kukitegeera ekituufu olw'ensonga buli lwe bampita nze mbaawo, buli deti gye bampa ninnyonnyonyine nzijye Uganda mu kkooti. Naye nze mu kkooti nakamitingako, ndowooza abantu ba Chameleon akajja mu kkooti emirundi ebiri lwe bajja, naye okusooka tebajjanga, balinganga tebajja mu kkooti. Kati simanyi nange, ate ekisinga okunnyiiza oba okunnuma, buli lwe nzijja mu kkooti babeera bakimanyi ninnyonyonyi okujja e Uganda, naye buli lwe ntuuka mu kkooti nga prosecutor bamugamba deti ki gye tuba tumuwa, nga nteekayo kati kuba last time twali mu kkooti awo it was 15 January lwe twali mu kkooti, ne bamubuuza komewo di mu kkooti, nagamba nkomewo 19 May. Can you imagine? Naye nga ate jukira ninnyonyonyi sibeera Uganda, sikolera Uganda, akimanyi nina okudda, nina okubeera ku mirimu gye nkola. Naye deti yawaayo ya 19th May, nalina okudda era saasobola kukomawo because of ki, yensonga waki saakomawo. Kati simanyi nange what's going on exactly, lwaki omusango gwange tebagumaliriza oba tebasalawo, ne mmanya nti no kino kye kiwedde, oba bagumaliriza oba guganye. Ne tumanya omusango gwange gwa nagugulawo mu 2018 January, tegwakatandika kati. Ate nga looya wange ye Lord Mayor, oba okitegeera. Ate ekyokubiri, omusango ogwo siguvangako, deti ze bampa ze nzijirako, tewaliwo kimpushinga, nze njagala sente zange kuba zange. Omusango guludde nga Chameleon ali mu kunoonya akalulu, ate nze noonya sente zange. Ye anoonya akalulu, nze noonya sente. Kkooti egenda kubeerawo nga 17, akimanyi bulungi nnyo, tewali kyatamanyi ku ekyo, era balooya be nabo babimanyi. Ennaku z'omwezi 17 next week ku lwokuna kkooti lw'egenda okuddamu okutuula, era simanyi what will happen. Bigenda kubeera nga bulijjo, naye nze nina kugondera kkooti, bw'eba empise nimba nga windi ku olwo olunaku lwennyini.
kamilioni simulina ko buzibu ngo omuntu ntyo bali mulina ko buzibu buzibu emulina ko yagana okunsasula kye kizibu kyange kati kamilioni yakimanya nti ayina okwesimba wo mu future omuntu yenaye nabo bo yagala okufuna ekintu ekirungi mu future olina kola birungi so sikola bibi yandi badde yasoka kunkiria linga nakiria linga buli muntu yenna amubanja nandi badde atesobola kuvayo nti no nesi mvayo atenti obo musango baba mpise obabiri bitya singa yankiria linga neti yankiria linga yalompulirize bulungi nnyo ekigambo kyengendo okwogera era n'abatuuliriza njagala bakiwulire nga kiva mu kamwa kange siriddamu obulamu bwange bwonna okutegeka ekivulunga kya kamilioni mu bulamu bwange siriddamu namuwa chance esooka teyajja nemuwa second chance teyajja sinza kuddamu muwa third chance kuba singa muwa third chance kweganyinzo follow ebivulu bya kamilioni already ku bulamu bwange yatwalako half nasigazaako half ndi mulwadde nafuna ebizibu stress zankuba nenfuna stroke almost nali ngenda kufa kati sisobola kuddamu kutegeka kivulu kya kamilioni mu bulamu bwange enimo nakimala ekyo kyaggwa eyo chapter na jikulozinga nakola naye ebivulu bisatu ekyo kyali kyakuna nga buli mwaka muwe ekivulu tukola sirigenda kuddamu obulamu bwange bwonna kola na kamilioni oyo namumala kakweka video ka. Nyongelo kujukiza anti Happy Face Giver Smile Project ekyagendera ddala maaso nga twasalawo okuyamba abantu nga tubawa Christmas package yabwe feje tuyita Christmas card naye nga yaffe ya byakulya ndoza mubulaba bu video amanyi just ganzi gwamu wenteekayo waka ne mutalaba bulungi simanye obate musima oba musima naye obate mwagala laba bintu byannaku naye ndoza mugende mulabe nti zanere kitusubizo ya kituukiriza era namwenembe baza nti nabasaba okuweza emitwalo 10 I'm very hopeful tulina okuweza emitwalo 10 omwezi guno nibulayo katono nnyo tuweze emitwalo 10 so bannaye mbebaza omwaka twakutandika tulina emitwalo 3 katuba tuwongeddeko emitwalo 7 mwaka gumu kiba kintu kyamaanyi nnyo bwenne yali aguddewo YouTube oba osobola okukitegeera ndowooza sijja suka wano olunaku olwaleero okugyako bagamba nti nno musubscribinge mukommentinge mulikinge musharinge mulabe nga final channel eno yeeyongera maaso. It is the final channel Binde, no? I'm out.